Nebwoli kolota sigala nkwe kutte mugamba mutabananga bagizi bashiba karungi aka swag mama. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Watari baby, mumutima gubera gutija. Guva gukona wetiti. Gukona wetiti. Gravity omutuje mukuje kugombera ku ewaffe Uganda. So nawe subscribing ku YouTube channel yo olabe byakabiro nabyonna kyekimu. Ene waffe tulunda tuvuba tuli matuba za twane katuko za ene waffe Uganda muganda ngebe tuba tukikuba I don't know oli waffe Uganda waffe Uganda mu Uganda tuba kuba Uganda blessings I don't know follow like ene waffe Uganda ramba adwa bazigadde bazigudde tezikola zijja kola malaba n'abasajja batwera mujja kola adingira mu tabbizi. Hello. Mark. Wanyiso. Jebaleko. Kale mukama wene jebaleko. Obedde ninze kubira endooza. Anti naye. Okay. Kadi maana manja ne kaboggoza ku Beta FM ekintabuli ky'omuziki. Nganzanyisa bawuliza kama bangi. Nkali wangambye okunyinyonyola mu kiki? Nina omuwala. Bamita Sikovia. Omwana oli namufunanga mulungi alina buli kimu ekitaagisa nawe kyogamba nti mbutuufu ngenda noono naye buzibu buliwo omuwala yanjagalako mulundi gumu omwaka mulamba kati guweze buli bwenkuba essimu yange ambuzaabuza bannaye simanyi kumanya oba alina ludda mbadde njagala mukubireko waakiri mumbulire balina kye namukola ng'oyogeza mukwano anti namwagala kati oba ne baba aliwo omusajja mulange nzikiriza okumugjayo sebo mukulu ogambye mumaze mwaka mulamba okuva lwe yakwagalako mwaka mulamba okuva twayagala nasaddamu mulabako essimu nzikuba tazikwata nambuzaabuza tolina mukazi siina era gwe nninze mwaka mulamba olina emyaka emeka? nina emyaka 25 sebo. oyagala Sikovia alabika yali mukuumuufu nnyo ate nali badde awo nga ndaajana nene bwenkuba essimu ye tambulira kituufu tambulira wagyali takubulira wagyali. Okay, kati oyagala tumukubireko tumugambe tutya? nze maaka munoonya lwaki tayogera nange buzibu ki obwagwawo. Okay, mpulidde. Kati magwe tumanyi bbanga inanyeza namba yammwe mbakubireko munyambeko munegayeko olumu mukubire simu tezibaako zibaako bwati andojinga simanyi lwaki kakati oba olina kyewamukola simanyi nange kumanya mba nakye namukola ambulire nja mugatta ne wana bawo omusajja nze ndirodde omujjayo ekyomusajja okiremeddeko. Okay, ye Sikovia kale katumukubireko tulabe wano tumugambe maaka yalajana maaka banaye kadima neyanza nnyo neyanze nali simaite n'onkubira n'okunkubira kale mukwano katumukubireko tulabe kale Hello. Sikovia. Yes, please. Jebaleko. Kale sabana Jebaleko. Shinkujje mutulo. I'm not ready. I'm not fine. You're not fine. Yeah. Okay, bampise kadima na mayanja ne kaboggoza tuli ku Beta FM ekintabuli ky'omuziki wano ku radio. Goodness, what is the matter? Okay. Waliwo omwami atutumye. Bamuyita Mark atugambye nti boyfriend wo Mweyagalako naye kati wayiseewo omwaka nga gumu nga temwogera takubira omubuzaabuza ate nga bambi yakwagala kuba tukubidde nga alajja na bambi. Anange ate omwaka lwaki atuukeyo yonna anti atuuseeyo lwakwagala tuganye nti wamusuulawo obusuuzi naye gwe omanyi mukwano nga bwe kirumanga omuntu okusuulawo n'akusuulawo obusuuzi. wagambye amannya go gwane bampita kadima kuba wafumbirwa
please, before you judge me, I think what's also one on Mpulirizaako. Okay, mpuliriza. Yeah, I'm sorry, eddoboozi lyange ligenda kubeera wansi kuba I'm not fine. Yeah, Mr. Kadima munange, saasulawo Mark. Naye ninamu obuzibu and I don't want to break his heart. Toyagala mumenya mutima. Naye Scovia. Kumenya ky'omutima okusinga kuno kuwakola. Sebo. Nji? Nina obuzibu bw'empitamu ate okusinziira Maka nga bwanjagala. Wenaamugamba ekituufu ajja kuyisibwa bubi so nasalawo maybe mbireke nsirike nebuzebuzi n'ensi kuba nti ndi muwala mubi nti oba namukozesa nemulekawo nina obuzibu nze nze omuntu bwe sitagala amanye cause ajja kuwulira bubi. He's a good guy ali so loving and I don't want to talk about it. Okay, kakati nsaba Scovia. Wanji? Mark kwali ku radio awulira kuba kati oleda akuwulidde bambi nsaba tuboogereko tumanyi kiki muddingane. Nange, you're going to break his heart. Please. Oba wandi mujeeko. No, anti eno radio oli aba awulira. Okay. Kakati kiki? Okay, ekituufu kiri nti nange n'amazzi gampitamu. Sorry. Kakana. Mr. Kadima, nina cancer. Nina cancer. Oyina cancer? Okay, worst of all, fayiro yange embulago. Bangambye. Okola ki? Bangambye mulago kuba mbadde gye nfunira ku ddagala. Never know mind, I'm going to die. Bagambye you're going to die? Yeah. Ate nga be bakusalirawo okufa. Katulaba bwe batuuka ku extent y'okubanga fayiro bagigaddewo. Kitegeeza obulamu oba toyina oba ogenda kufa. Fayiro bagigaddewo. Yeah, that's what they told me. Ate nagenda okusinkana Mark nga ndi mu stage zange ezisembayo ng'olwadde ekintu kyakula. Mukwano, kansa ki gw'olina? Kansa w'amabeere. Ina kansa w'amabeere. Nze kwolaba mpulira saagala naddemu nakuntunulako. Kola nze naggwawo. Mangi? Sorry. Nze naggwawo dda ne wantunulako. I don't want to disappoint him. Njagala asigaze ekifaananyi ky'amanyi. Ne kakati banaye Scovia. Wanji Sebo. Lwaki Mark tewamugamba? Anange. Tekati nanditandikidde wa. Gonosalawo n'odduka buddusi musobola okifayitinga mwekka mwembi. We can't. Talina kyasobola kukola kati olaba abo abasawo fayiro yange bagigaddewo. Then what about Mark? What about him? Mbatolinze ni kansa mwaka mulamba. Kati tumugambe tutya? Anange, I'm so sorry. Kyabayinza okumugamba. Naye nga kyamukozesa Mwagala naye yeye afune omuntu omulala nzandeke. Tetukyalina lugendo. I'm going to die. You're not going to die. Naye byeraliikiriza. Kati oliwa? Wanjisebo. Kati oliwa? Nze okuva baclosing fayiro yange bantu bana mukyalo ndi eno wamama sina ddagala lyenkozesa just nkozesako bino bihabo just waiting for my day. Ndi eno ne mama wange olunda bakaka babukaabi ndi mu mbeera mbi but all in all just tell Mark I really love him so much even when I'll be gone. Just sigala mwagala. Okay. Thanks for calling. I think I should take a rest. Bye. Bimpeddeko nange by'okwogera.
Sina nyonyogoze. Bada for Success Motors Limited njagala babuza ka Isaac Nasalimu ndabiro mchala ndabiro mkuru ya sini Katwere Isaac nkutumiddeko nnyo bali kubanga owuliriza. Okay. Kanzira bada for masimu. Bikalubya. Muwemba kucho kutasa mukama wange. Ne mukulu kadima. Bambi omukyala mikemo sa mukama wange. Bambi agume mukama yasenga okutegeera agume ajja kubeerawo. Okay, tukwata amasimu g'abannaffe abateesa ku nsonga y'omuwala omulwadde wa kansa. Mubiwulidde. Bwe bitwe mukwano guluma. Wanji? Kadima we bali kuweereza. Nawe okuwuliriza. Ono kigguno ndi masooli musote no kasanga tigaza load. Ne bambi mukazi wattu yankutteko nnyo naye agume. Agume. Amagezi gempa muganda wange. Asabire munne kuba omutima guli gyali wadde talina kyakkola. Okay, webale nnyo munafu webali eddala bikaabya si byangu. Wanji? Yenze birungi ebiwambo. Obiwulidde birungi. Naye nze ngamba omwana muwala oyo ayinza okubanga amulimba. Yandibanga amulimbyemu nga tayagala Justin yamukowadde ngaafunayo omulala ng'agadde mupangirayo ekyo ekirwadde. Yandi mwatulidde namugaa nti olimba. Wanji? Kama wange. Sebo. Webale kuweereza. Nawe okuwuliriza. Sajja bakabaka nga bulijjo basooka kwabula zikusooka asinziira n'amawokolo. Nze mbadde nteesa. Bambi kikoze bubi singa awulidde ku ddoboozi ly'omuntu oyo. Ate osanga oba yandizza engulu naye kati naye n'oli puresa gyazze. Gyali n'onowuuli. Fatima. Wanji? Webale kuweereza. Kale. Amagye wanye n'amawokoto. Bambi omuvubuka. Omuwala amulagirire gyali agenda amulabeko yadde ali bubi osanga anaaguma omutima. Sanga anaaguma omutima. Kimmemmette kya mukwano. Wanji? Bale kutuweereza ssebo. Kale boss. Ono kyakonye Jimmy eddoboozi lyegalo katono. Omuwala oyo bambi akwasa ennaku y'amaanyi. Bikaabya. Tubadde wano ne twala n'okuvaamu amaziga. Nkitegeera. Naye bambi omukyala bambi. Agume Katonda yasalawo. N'omwami naye agume. Twava Mukama Katonda gye tulina okudda. Tulina okudda kyakonye Jimmy akwagala nnyo. Lwaki tetusiibula abantu bano? Tubagamba nti mwebale nnyo mwebalire eddala embeera ekyali ya covid enkya tutandika our 14 days weeks bbiri nga tuli mu lockdown ya president nazo bwe zinaggwayo ajja kujja ayogereko eri eggwanga naye nga bwofukamira labika nga munnanga osaba embeera edde mwetereere abasiibi tubebaza okuba nga musiiba mwebale nnyo mwebalire eddala tubagamba tutya katudde mukomezaawo ensiibulamu ekisibo tubagamba tutya katudde